Kuro kubirira wiki eno Minisita Mbezo w'ebyettaka Dr. Sam Mayanja yalagira abatuuze b'e Kakunyu ekiri mu ggombolola y'e Mende mu disitulikiti ewakisa okudda ku ttaka lyabwe kwe baali bagoba omugagga Apollo Kagwa nga lino liwezaako square mile number ekyaleka abatuuze bano nga bajaganya okukira kimezezza okw'enjala. Olwaleero luno abantu abo bakwasibwe bagende ku bibanja byabwe. Tusaba Minisita buli ono wetukuyitira nga bw'okikoze Kakunyu kikolebwe n'ebitundu ebirala eby'e Mende. Kubanga abantu bajja mu ngeri eno ne batwala ebintu by'abantu mu butamanya. Gavumenti eno tejja kukkiriza omuntu yenna okugobwa ku ttaka ye okugobwa ku kibanja kye. Pulezidenti Museveni tayoza ate naye ni kamutaka. Olwaleero tuzzeeyo ku kyalo kino nga tusanze abatuuze bali mu keetalo kaakudda ku bibanja byabwe omugagga Kagwa kw'abadde alundira ente nga biweti ebirabiddwako nga bigenda mu maaso n'okusenda. Tukola ennyumba zaffe zaabambulwa ezaamenyebwa tutandise zibambula ebijja byaffe wammanga wali twabirimye bulungi nnyo era katuwulira bulungi. Tukola ennyumba zaffe zaabambulwa ezaamenyebwa tutandise zibambula ebijja byaffe wammanga wali twabirimye bulungi nnyo era katuulira bulungi. Bano basinzidde wano ne beebaza President Museveni eyayisa ekiragiro ekibazza ku ttaka lyabwe era ne baweera nti olw'obwenkanya bw'abawadde nabo baakufuba okulaba nga bamusasula. Sami ebingi nnyo linnina era nga amanoga nti lunaakyalutya nga ndi ku kibanja kyange. Pulezidenti jjajja tukwebaza n'essanyu lingi nnyo okukusiima okumanya kwe tunaakusiimamu. Abantu bali wano bangi abalonzi bo bannazirwanako baab'edda amazima otuyambye okweyanziza gavumenti era ebiwu. Basiimye ne Minisita Mayanja wamu n'abakulembeze ba disitulikiti kw'osaba ebyokwerinda olw'obutabalekerera era ne bategeeza nti enkola eno ey'okulumirirwa bannayuganda kwe kuyaayaana kwa buli muntu era nga kye kijja okuzza omukwana abantu gwe balina eri gavumenti. Era ne Museveni tumwebaza nnyo alwanye atulwaniridde. Baza nnyo jjajja Pulezidenti Museveni ne gavumenti y'ennungi omuli Minisita Sam Mayanja RDC waffe omulungi diso bonna ebitongole ebikuumaddembe nga bibiri okutunga okusala amazima ne bituddiza. Twebaza nnyo n'abalamuzi yonna gye tuzze tuyita. Mwami Kagwa nga bagamba dokita nti yetakwatibwako muntu munene naye mukama asala amazima. John Mwaire Kaloni nga yazirwanako agamba nti ebyabatwala mu nsiko okulaba nga bannayuganda bafuna emirembe wabula agamba nti kyennyamiza okuba nga wakyaliwo abantu abatyobola eddembe ly'abannaabwe nga naye asemye President Museveni olw'okussa mu nkola ebyo ebyabatwala mu nsiko. Twagenda mu nsiko nga tugendera ku nnyingo omusanvu ezimu ez'okubeera n'abananchi okubeera ne bendera okulaba nga kino kikolebwa kikiraze nti NRA ekyayina amayuni ekyali ku bigendererwa byayo byakitwala mu nsiko. Baba kadde bawanjagidde RDC mbabazi okuwaliriza omugagga Kagwa gye ebintu bye ku bibanja byabwe okuli ennyumba nte n'enkoko byakyalemezaako kuba tebaagala kukozesa kifuba. Ekibanja kimu ekya mwami Ssegani kye kikyalimu eki ebintu bye byatannaba kujjamu. Tugamba nti ebibanja byammwe bimbaddize naye kati mbadde tunaba kutuuka ku kibanja nange banda bingi ddala kituufu kibanja nkifunye omukulu oli bakyatugaanye okuyingirayo olwokubanga eriyo ebintu bye. Abamu ku bantu bano bamaze emyaka egisoba mu abiri nga babungeeta oluvannyuma lw'omugagga Kagwa okubagobaganya kyokka mu kiseera kino basambira nnyuma nga jjanze olw'okudda ku bibanja byabwe nga baataddewo dda n'akapande akalaga nnyini ttaka lino omutuufu. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV agaleero.